Amanya nze Habat Sebuliba gera ndi member wa ASU Chigwayo chitya Association Saloons and Spa in Uganda Olwa lero no nsinzi deno munyonyo jenfunye saloon yemu mwengendo ku demonstrating gira saloon chechi ebimwe beramu byebitya babitereka batya tukuma tufyo buyonjo chichi che tugendo chusa bichi ebichuse bichi betugendo okutereza okutambulya ku mutindo gwa COVID-19 amateeka agaliwo Gwena ndaba nawa mpuliriza, nsaba uwe gendeleze o ulirize, olabe vichibi tugendo kula, obeko chojiga. Katika nkutuwale kujoya nmo, olabe chisinga kao. Saloon ya Joy and More. Njagala kulage gwenno agenda kubango chusa saloon kichiru wande wa do chusa. First of all, kasanitiza kafo bulungi. Nuti nati andi wada wa kutisa. Gwamirunu nuka tiyeviri, walobu nuku self, kali otomatiki, kada tukawu tesi ingalo, njagala kulage nga wechigendo kukola. Walaba, nekaleta, unaba, kanuka kekeleza. Nati wali omunanga tasobola kasobola kano wali obuno magezi maganda wabuno bwabulijo wali affordable genda okakule teekawo omwana wabwe kitegeeza kigenda kukakatako okubana omwana wabwe okubanga akuma ba client okola atya okubanga ba sanitizing before they enter the what the salon ngabona kunyonyodo mundo gwasokedde ddala saloons zonno kwetola Uganda kituba tufa ba client okujja mu bungi so tudule entebe tuziteekamu buli muntu afune watula Kabo chiraba, kwa nwa nwa ntebe suwa mukaga. Oroku wa gala wa kila nchibaji. Nyoro mbele ya COVID-19. Na amateka agaliwo. Entebe mwe ino kufawo. Soroku creating a space. Kanchi kulage. Mwanyambe kene veo. Chitegeza nja kubansiga za space. Nene. Okuba kila nchi asoka. Kila nchi woku vila. Singo mwana mbili omwa gendo sara aveda wana. Woku vila aveda wana. Mkaka sana space eno emala bulungi nnyo n'obutasiiga kirwadde kya COVID-19. Saloon ebadde ine entebe omukaaga, bbiri zigenda kuvaamu, tusigaze entebe nnya. Gwena ina saloon gezaako kukendeeza furniture ali mu kifo kyo, ofune space ekumala, osobola okulaba nga otambulira ku mutindo. Kankutwale ate ku kiddako. Mazo kutula, omwana ajja kujja atandika okwetegeka. Ajja kusooka n'okwambala gloves ze, yo kumimwa. Tuba abalina ate omusala ekirevu. Tukakasa nti oyo gloves zayambadde n'okuba nti naye protectinze bulungi. Waliwo security emala. Era eno ebadde enkola yaffe abasaluuni nti buli kyonna ky'okola kakasa nti client wo ali protected bulungi. Ekyo kyakola bakita draping. Kasosezaako bakayita connect strip kayamba client okuba nti liquid yonna emuteredde wako teyingira te affecting ngoye ze n'alyokazaako kana gweke tuyita draper bwozebwa ne bukolebwa buli dakiika bulina olususu olwangu kala so tukkiriza nti tujja kubaamu obuwera omwana bw'atyo ajjayo machine mu sterilizer machine eno ali meant okusooka okugifuuyirako natobuka najongosa eterekebwa mukuma kano kebaita sterilizer zibera mu 24 hours ngamazo sala obanga tanna sala
kuda utuba deko tuetulaga mwami ngabage na musa yendi ate utuba kudala bachala tukina chikola tutya kila tinga mazo kutula tukina service nyingi zikolewa kwa bachala esaa zino bali mukola kibaita retouch kila njira mulabu runyi nyonta atendwa ko town enje it is an indication of hygiene tawo enje lwe kubebe kubiye wedugale tugatwali kusa so chitwa katako kulaba tawo ebera mukala enje agena mukolako gutwani se therapist wafe ayamba de gloves bulungi agena maso no muri mukufanga akora okirande ebizigo bino byakora ko byenyindi bikangwe sika kasanti walona akaukanyiza no bisengerera awo katuveo atemtwale kumana owenjala yachikola atya zokulaga omana sale mbili process mwaita omchala akola ku mbili process mwaita sono kati nkulese omjala omchala ngakoze kuwala mwafuta tugenda kuma tio buyonjo obatu bale tukuma tio buyonjo side yeno ate omjala otumye chifo chino ebi twandise bandiki wa tebo kubera ko chutex kubera ko cotton kubera ko remover ne ka sanitizer ka kabera wo kiraya anti mwenyetebeye agenda okukolako atula ludda luno era tukosa tawulo njeru awatali kubuusabuusa kankulaga omwana nga asettinga client we era nga amutandikako kimukakatako okusanitizing engalo ze bulungi nnyo naako ne client we naye nasanitize ekyo nga kiwedde client we naye tumubreatinga bamubreatinga batya leka batulage adira tawulo yaffe njeru obulungi naje mubikako aliko kubanga amuyi wake ekintu kyonna ekiyinza okugaza emweze oba okuwera ekyobulabe eri wati atuula n'atandika ate kubanga tukakasa nti sante tunagenze mumaaso tubakoze akawuka tuba tumaze okukata remuva ono gwe tukozesa gw'amaanyi tamanyi nadde tuba ebintu ne bitukozesa kitwandise nga sikulwabu tamanyi nadde tuba tamanyi obuntu tukimanyi kutabu kubikira obuwuka 99% tekasigala nga pasi kuleseeka ate mu saidi eyaba spa spa kyeki gye tukolera massaagi nezi facial njagala nkulage special etambula etya bw'otunulira ruumu yaffe eno nga bw'etegekeddwa eno ruumu muno mwe tukolera facial mashini zone ezikola facial weziri products weziri kira ntu waffe kuno kutukumukolera facial njagala nkulage product pa product mu bwangu obw'ekika ekyawaggulu otegeere bukimu so tuyina products mpitirivu facial kyeki kwe kubanga omuntu alina face erimu oluyinjayinja ayinamu ebintu byatategeera nga ndyagadde ogitereeza tukozesa ebintu bingi nnyonnyonnyo okaba nga face eyo etereera okusookera ddala tulina products zaffe ezabika bingi ku katale ezikola kyetwandise facial tulina kye bayita cleanser tulina kye bayita toner scrub ne oil byonna byonna tubikozesa mu facial process byonna nga tubimaliriza tusembyo ne kyetwandise steaming oba kiyite ekyuma ekikuba omuko ogwogwokya okwaba nga kipreparinga nga face yo oba obadde oyina embalale ne soolo zimba ne tuzisikamu n'ovawo ng'oteredde eno nno ye steama yaffe eteekebwako bulungi masanyalaze ebugumya amazzi gano ne gatokwetera ddala nga gali ku stove kira nti waffe tukaasuminga nti tugenda mubalaga engeri gyajjamu efulumya omuko ogwokya kitegeeza nti embeera yonna ey'akawuka teyina weyinza kubeererawo kilaatu waffe namaze okulaga nga ayingira tumudrepinga tutya oyinza okwebuuza lwaki alina okujja mu topu ye topu yajja mu maaso nga oba okola ku facial olina okukirira atleast paka mubegaabegaabye n'ojja yena n'omukolako space nenkola etya neeterera tugenda funa mukisa kubanga tumuteekako ebintu bingi kubanga obudde buba bungi naye nga bulaku nnyonnyodde products zaffe ez'enjawulo otandika ne cleanser n'osooka omugjako buli kimu ngera booli enya cleanser it cleanses and it opens the pores tulina obutuli ku fesi yako butiniti bonna bukira ddala bulungi nnyo n'omukolako bulungi n'olokosako toona n'ozzaako scrubu n'omumasaaginga oba omaliza masaagi bwe pa n'omusteaminga omaliriza steaminga eno bw'aba ayina embalaba ez'okusikamu awo onyini wenyini ng'okyasteaminga zisikeemu
tubadde n'enkola nti omuntu bamala omusala enviiri katugeze abaami omaze osalibwa enviiri wabadde waate abaana b'obuwala oba abalenzi abajja ne bamumasaaginga ne bamutereeza n'avaawo nga mwatu anyumiddwa naye olw'embeera ya COVID-19 eyazeewo twakyusizzaamu era tugenda kukwanizibwa okukyusa tulina kye tuyita tawulowooma tawulowooma eno ebeeramu butawulo era nga bw'okiwulira tawulowooma ebukuuma nga bubuluma nga bwokya bulungi nnyo babuuza mu mazzi agatukula ne bateekamu detto ne bakuteekayo nti bw'okakozesa ku muntu okola ebintu bibiri relax the muscle ate n'otta n'obuwuka omuntu gwe gumu omwana oli gunakulaze nga sala enviiri alina kati okujjako ne katawulo kano akinamalize kiranti we tekikyetaagisa mwana ate kujja kunyiga kiranti kitegeeza kiranti agenda tandikibaako omuntu omu era amaliririwe n'omuntu omu kajja eri nga kabuguma asooka n'afuna tawulo ate n'amutrepinga obutabufugaza gera bw'olaba bali mu kikola bamala omudrepinga obulungi ennyinnyo agenda kufuna akatawulo kaffe kali akookya era nga kali mu detto jjukira detto atuyamba okutubuuka kwonna okubeera mu kifo kyonna maliza akatawulo ako tulina ebintu bingi tulina kye bayita aftershave aftershave ajjamu omuteekako era yongera ddala okutubuuka tubadde tukikola bulijjo tekizze mu kiseera kino saluuni bw'ebadde etambula omukwana ndaba nga amaze okukuyisaamu byonna saluuni bwegenda okuba nga etambula enkyukakyuka zonna ezizze olw'embeera ya COVID-19 era nga nkakasa singa wegatta ku ASU jjukira mutandika n'agambye nti ASU kiggwayo Association for Saloons and Spas in Uganda kikwasaganya bannanyini saluuni abakozi abakola mu masaluuni ne basobola okuba nga bafuna omulanga gumu okuba nga balina eddoboozi ebyawamu bwakola mu saluuni singa ofuna obuzibu bwawandibadde oddukira ASU egamba nti you're almost welcome nannyini saluuni ng'oli confused tomanyi kyakukola tomanyi wakutandika abakozi bakutawaanya n'oli bikutabula ASU ena ansa jangu otwegatteko jangu tambulire wamu nkakasa byonna nga tubigoberedde tujja kusigala nga obulayi tubulwanyisizza ate n'omuntu wa bulijjo ali bulungi kakati sebuliba amanya nze Bire Robert ahimbisibwe ngera I am the proprietor of Joy and More Saloon found here at Munyonyo roundabout. First allow me to remove this mask so that I can speak well for better so that you can hear me better. Yes, as I said, I'm Bire Robert, the proprietor of Joy and More Saloon here at Munyonyo Roundabout. I am the publicity secretary of the Association of Saloons and Spas in Uganda, ASU. ASU is the association that brings together owners and employees of all saloons and all spas, all beauty centers, in Uganda. We are here to find one voice to make sure that our industry understands what we need to do, what our customers need, because we are a service-based industry, and then package it together in a better way to satisfy our customers. Now, with the challenge of COVID-19 pandemic, which has brought all of us to our knees, we are really stuck, especially following the government's decision to lock down the country and especially our industry, where they have continued us closed. They have continued to close our workplaces even when they are doing partial opening. I am here to appeal to the government. I'm here to appeal to our good president. You know we love you, but our people are dying. I own this saloon. This saloon must pay rent to the landlord.
For the last 3 months, we have not worked. For maybe another time, another 2-3 months, we don't know. Where shall we get the money to pay the rent? We have people here, the barbers, the beauticians, who depend on this saloon for their survival. Right now, for all this time, they are earning nothing. They have nothing to eat. Survival, yes, we have to defeat the virus, but we also must keep the body active. There is no survival when there is no income. We have tried our best to pull resources from everywhere to support our staff, our members who have been providing the services. But we are also getting stuck. 3 months down the road, we have capacity no more. Kindly, the government of Uganda, we are calling upon you. We have demonstrated that we can operate within the standard operation procedures as given by the Minister of Health and your government. But we have also demonstrated that we have always done this before, so it is going to be easy. It is always easy because there's nothing new in our industry to keep hygiene, to keep bacteria and viruses away from our clients. Now all we need to do is to make sure that even us, we are protected. Kindly, give us whatever more guidelines you think is practical or necessary. We shall practice it, we shall put it into consideration, and we make sure we serve our people, we serve Ugandans, so that we also can earn something to pay for the rent, for the buildings, and also survive as owners, but more importantly, the service providers, the people who work in these saloons, they depend a lot on the saloons being open. There are small saloons whereby somebody has one chair. That person is already social distancing. There is no congestion in his saloon. He has been depending on that saloon for survival, for school fees for his children, for every person who owns that small saloon has so many people that depend on him. It's a chain. Kindly, our government, look into our matter, our cause, and release us and open our workplaces so that we can serve Ugandans. As ASU, we have already put forward measures to make sure that all our members comply with your guidelines, and we shall make sure we follow up as you may require. Ndi mutuzewe munyonyi era ngomulimo gwange nasoma mu bya saloon era nga nkoledde mu saloon ebbanga ddene yembeezaawo naye okuva we baatugala tetulina wa we tujja kyakulya era singa nali segatta ku kibiina kya ASU nalibadde n'akawunga kendyako ennaku zino sikayina naye neegatta ku kibiina kya ASU sobole okola ki okubanga tuinawo ekibiina ekyaffe tukola kikwetudduukirira naye tusaba oweekitiibwa wa president tuyambe otugulewo kubanga ebintu bye tukoleramu birina sanitizer tetusobola kusiiga kasitoma bulwadde. Amannya nze Lubega Nicholas era nga ndi mukozi wa saluuni, nkola mu saluuni. Saluuni kyekintu kye nakuguka, gwe mulimo gwange, gwe nyinamu obukugu. Naye okuva lwe baatuggalawo embeera mbi. Mbeera mbi nnyo, obulamu bwayonooneka. Era singa seegatta ku ba ASU okunnyamba katono ke bannyamba, singa ndibubye, mbeera mbi nnyo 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 ddala. Tusaba buyambi.